Essula y'e11 erina omutwe gugamba nti ekyeyo n'omutimbagano. Essula egenda bw'eti: emikutu mugattabantu naddala ogwa Facebook gwatuuka ekiseera ne gunfuukira buli kimu, anti buli we nawuliranga okwennyika olw'ebyo ebyali tebyebeereka nga nkeberako. Nateranga okulaba ku bufaananyi, obuyimba ssaako n'obutambi obw'enjawulo obwanzizangamu amaanyi. Era kye nasinga okuyiga ku kyeyo, ne bw'oba weetenda obutaba na Katonda, embeera ekkaka okudda eri omutonzi. Ku mikutu gino weewaawo nafunanga ebinkyamulamu, naye waliwo oluusi lwe gyankutulanga, naddala buli lwe nasomanga ku bubaka ssaako okulaba ebifaananyi eby'entiisa. Obutambi obwayitinggananga nga bulaga abawala abalaajana abagambibwa okuttibwa, ng'era bakama baabwe be baali babamizizza omusu oluvannyuma lw'okubaggyamu ebitundu byabwe eby'omunda okuli ensigo, omutima n'ebiwoowoolo. Kino nno kyankanga nnyo, era n'ebindi ebyawanuuzibwa nti waliwo abakozi abaaweebwanga kanywokawulire. Olumu nali mpitayita ku mikutu ne ndaba abakadde abaali mu biwoobe, anti emibiri gy'abaana baabwe abaali bagenze okukakkalabiza emirimu emitala w'amayanja naddala mu Buwarabu gyali gitonnye ku butaka mu bokisi nga basiibuza bigere. Nga muli mu mutima nkubamu akafaananyi tiwatyanga nze, naye nga nfundikira neekwasa lugaba nnyini byonna. Abawandiisi abali ku mitimbagano gino ab'enjawulo baateranga okuvvoola omulimu gw'okukola mu nnyumba. Era abasinga bakkaatiriza kimu nti bakadaama abasinga tebaabugumizibwako. Kino nakisambajjanga kuba nze kamwa koogera nali ndabye ku mbaawo eziwera okutuukira ddala ku kasozi e Makerere. Newaakubadde ng'omukozi w'awaka alowoozebwa okuba owa wansi ennyo n'obutaba na nsa, nze nno nakiraba bulala, era nalabanga guno omulimu ogusaana okuweebwa ekitiibwa, kubanga okutwaliza awamu kadaama akola emirimu egyandikolebbwa maama oba omukyala yenna mu maka. Enjawulo eri nti ono ye asasulwa, so ng'ate maama akola olw'obuvunaanyizibwa bwe mu maka. Embeera y'ekyeyo olumu yakalubanga, era ne mpulira nga ndwadde ekiwuubaalo. Waliwo bwe bwakya nga sirina gwe njagala kukubako kya mulubaale, olwo ne neekubagiza era ne neebuuza nti ntabadde wa bw'ofa ki? Lwaki tolinnya ebbaati n'odda eka eri abaagalwa abo? Kyokka buli lwe najjukira nti nassa omukono ku ndagaano ya myaka 2, olwo ne nzikakkana wansi ne ŋŋuma makazi. Ekyasinga okunzizaamu amaanyi ye mutabani w'omusiraamu Bumaali, buli lwe nasasulwanga wamma nga nkyamuukirira, nga nkuba pulaani, era nga mu kaseera ako mpulira n'ekizimbe ky'amapeera eky'e Kampala nga kiringa ekyange. Eky'omukisa, buli lwe nakolanga akasente kange baakampeeranga mu budde buli mwezi. Ku mukutu gwa Facebook wamma kwajja buli kika kya muntu, nga muno mulimu abawi b'amagezi abaawaganga bakadaama okutoloka, okuddamu bakama baabwe mu ngeri ey'okubaboggolera. Mwattu n'abamu babawaabiranga okubba bakama baabwe, okutulugunya abaana. Era buli lwe nasomanga bino n'ensiriikirira nga muli neebuuza, mazima lwaki omuntu oba owabya banno bw'otyo? Newaakubadde kwaliko abasiiwuufu b'empisa, naye mwattu kwabangako n'abateefu abaawabulanga ku bakadaama ku ngeri y'okukakkalabya emirimu gyabwe nga tebakubagana mpawa na bakama baabwe. Ebimu ku bye nasoma ebyennyamba era nsuubira biyinza okuyamba n'omulala, mwalimu bino wammanga: ewa mukamawo weefuula omusiru okumalako, anti ez'enkanankana n'ebisiki tezaaka. Kini bw'aba kyakugamba olabanga ekitakola makulu gy'oli, gwe kola ekyo. Weewalanga nnyo okulaga mukamawo nti tolina by'okola, waakiri emirimu gikole kasoobo, anti akwata empola atuuka wala. Kola ekyo kyokka ekikugambibbwa. Okwewala okwonoona ssaako n'okwewala okukola emirimu egiyinza okukutuusaako obulabe ku bulamu bwo. Gamba ng'okukozesa sabbuuni ow'obulabe nga toyambadde giraavuzi na kkookolo ku mumwa. Mukamawo muwe ekitiibwa kubanga yakusasula, era tokolanga kintu ky'olowooza nti kituufu.
ne bw'oba wakukikola saba olukusa okuva gy'ali. Weewala okwogerayogera mu maaso ga mukamaawo anti oyinza okusimattuka ebitasaana era ddamu ekyo kyokka ekiba kikubuuzibbwa. Emirimu gikolenga n'omutima gumu nga tewekkaanyizza. Kolera ddala ng'ali mu makaago ne waakubadde abantu tebasiima naye gezaako okukola ku lwa Katonda anti empeera y'omukozi yenna eri mu ggulu. Bino byali bigambo by'omukyala ayitibwa Saara, omu ku abo abeeyita ba Maama Kiyumba abaali bawangaalidde ku kyeyo ebbanga eriwerako era nga balina obumanyirivu okuva mu nnyumba ez'enjawulo. Omukyala ono yayongerezaako nti weewalanga nnyo okuganza omwami, omutabani, omukozi oba owooluganda mu maka g'okolamu kubanga kino kisobola okukuviirako obuzibu ng'endwadde, embuto z'otetegekedde, sinakindi omukyala okukutuusaako obulabe singa akizuula nti oyagadde bba. Emirimu gikolere ku sipiidi yo, oleme kukutuuka mugongo kubanga emirimu gy'abantu bano gyo tegiggwa. Mu kkoowa eryo lyennyini, Kadaama bw'ofunanga obulwadde mu nnyumba ya mukamaawo ng'ogiriridde kulongoosa, nkusaba otuule nabo ku mmeeza bakuzze ewammwe ojjanjabwe. Weewaawo ensi zino kituufu zandiba n'obujjanjabi obuli ku mutindo ogwa waggulu naye ate ng'omukozi oyinza obutafuna ndabirira nnungi oba esaanidde. Oluusi n'ebitundu bye eby'omunda biyinza okuggibwamu. N'olw'ensonga eyo weewala okulongoosebwa ng'oli ku mawanga naddala mu mbeera y'okukolera amaka g'omuntu. Teweerabiranga nti bakama baffe nabo bategeera lulimi lumu lwokka lwa kukola mirimu era ne bw'onooba mulwadde tekijja kumulobera kukuyita oveeyo mu buliri okola emirimu kubanga bakusasula. Ye nga bboosi alaba okukutoddeyo ewammwe akufiirwe waakiri akola kyonna ekisoboka asobole okukusigaza. Kale neewunya lwaki bekikwatako mu gavumenti yaffe minisitule y'ekikula ky'abantu, abakozi n'enkulaakulana, Ministry of Gender, Labour and Social Development, wano mu ndagaano eyateekebwawo omukono kutta omukago tubasaba mwongeremu akawaayiro akagamba nti singa omukozi atuukibwako ensonga eyeetaagisa okulongoosa, Kadaama ono agomezebwengawo mu nsi ye, okwessaako n'oyo aba atuusiddwako obuvune oba obulemu ku mulimu, aliyirirwe era ajjanjabwenga so si nga bwe kiri nti Kadaama olumenyekere omukono oba okugulu ku mulimu asindiikirizibwa kudda waka nga n'obujjanjabi olumu tafunye yadde akasente. Okumenyeka kuno nno oluusi kuviira ddala ku bakama baffe okulagira Kadaama awalampe amadaala alongoose waggulu. Awo nno Kadaama amagezi nkuwagaabuwa okwewala okuwalampa amadaala. Gaanirawo obategeeze nti ffe ewaffe abakazi tetuwalampa madaala era nze kyantuukako bwe banduumira okuwalampa eddaala bunnongoosa amadirisa ne nkabatema nti ffe mu Afirika abawala tebawalampa anti jjajja Muwanga aba ndaba era ne mmala nkigeza ayinza okunswanyuula nze. Tebaakiddira era bwe ntyo bwe nabagema. Weewale nnyo mukamaawo okuzuula obunafu bwo kubanga wabumanyira abajja kubukozesa ng'ekyokulwanyisa. Omukozi osaana okwekwatirwa ekisa era weewala okugwa mu mukwano ku mitimbagano anti kujjudde bakyala kimpadde nga Suzaana bwe baamukola. Ntabadde okimanyi ndi mulaavu eyekimmemmette. Mwana gwe nafunye omusajja nsuubiza ensi n'eggulu. Ono nzaalwa ya Uganda atemera mu gy'obukulu 38 akolera mu kitongole kya byanguudo ekyayonolwa Konzi Fumita emboozi tuve wano. Suzaana n'ayongerezaako alina ebisaanyizo byonna bye nalootanga na buli kirungi Katonda yakiteekamu Steve. Musajja mugagga yeebaza bwebaza takyasabirwa. Nga bw'ayogera ku linnya Steve amegerera nga supu wa doodo. Namusala ekirimi ne mubuuza abaffe Sserulungi oyo wamusisinkanye ddi era wa bw'asiba mu kiyumba. Nannyanukula nti ku Facebook okwo naye bambi kyayogera akikakasa n'omutima gwange guŋŋamba nzudde omutuufu. Steve ateekateeka kunzija ku luggya. Omukwano gwasiriwaza mwana muwala n'atuuka n'okuba nga takyeguya mulimu anti mukama we yali takyamuweerako ddala yadde ekitiibwa ng'amuddamu nga bw'asanze. Ntabadde
Leero kabuze katande kulire. Boosi yakedde kuŋŋamba mbu nsiimule ebisenge by'ennyumba. Nange ne muddamu nti ffe mu Afirika terusiimula bisenge wabula tubisiiga busiizi langi. Namusala ekirimi ne mubuuza nti kati nnyabo ebisenge wabisiimuddeko ye? Namugambye ekisooka ennyumba si yaabwe. Bapangisa mpangise kati afa ki? Naye ng'ekimusigula Steve. Suzaana ng'akanya amasimu ne Steve. Bu vidiyo ku mikutu gye gyonna na bugambo busuta Steve bwokka. Waliwo lwe yawandiika nti ffeza ne zaabu byonna muggwa omu. Abagamba nti abalungi tebannazaalibwa oba bali ku ki? Abawooza abasajja bonna benzi abo bali ku byabwe kubanga owange taliimu. Nga wayise emyezi 7 mama wa Suzaana yampereza obubaka obwemulugunya ku muwala we nga bwe yali takyabaweereza ku kasente ka bujjanjabi kubanga muzeeyi we yali ku ndiri ng'ekirwadde kya kkookolo kimubala embiriizi. Kino kyankwatako ne mbuuza Suzaana nti munnange ogwali gubadde? Ono yakantema nti tabadde mazima ndi mu kuzimba na mulenzi wange. Ennyumba yaffe tunaatera okugijjako engalo. Namugamba kimu weegendereze kubanga ndaba sipiidi yayiriiri koddukira. Saagala otomere kubanga omuntu gw'otakubangako kya mu lubaale n'atuuka n'okwerabiza bakadde bo kyannaku nnyo. Namusaba aleme kwesuulirayo gwa naggamba ku bulamu bwa kitaawe. Suzaana yansaba muwole obukadde bwa siringi 3 bwe ennyumba agiggale saako n'okuguliramu ebibajje ebitonotono. Naye nga buli lwe mubuuza obuvumu obusindikira Steve ssente gy'abujja ng'olwo ajja kwecwacwana annangira obutamwagaliza. Mu mwaka nga gumu nga boogerezeganya bano baateesa Suzaana akomewo ekyaddondo bayingire amaka gaabwe amatiribona ge baali bazimbye era babeeko n'emirimu gye batondawo ye n'omwami we Steve. Wano nakulabira okusagambiza tuutwo mu ssemaduuka ez'enjawulo wabula buli kyakwatangako nga kyamwagalwa we ng'essaati, engatto, obuwoowo obw'ebbeeyi katayi yaleme kwegulirayo yadde akantu era n'ajjukiza mujjukize. Bakkaanya Sserulungi wa mukime ku kisaawe. Nabe wano nno we yatandikira. Olwatonnya ati ku kisaawe entebe ng'akubira mwana munne essimu kumutegeeza nti yali mutaka e Uganda. Essimu yazikuba kata azifiireko nga Steve takwata. Oluvannyuma lw'akabanga essimu bwe yalaga nti teriiko, Suzaana kwe kusalawo alinnye takisi emutwale mu woteeri. Nga nze ndi eno nnindiridde kasimu ka buwanguzi, essimu yaddamu okunkubirwa yali ya biwoobe n'amaziga mu ddoboozi erikankana. Ntabadde omusajja kyankoze. Nasooka kulowooza oba taata we yali alusuddemu akaba akageri gye yali mutaasulewo taakeese. Konze Suzaana tusooke tube bakkakkamu. Nnyinnyonnyola bulungi ntegeere taata abadde ki? Kyava yanukula nti Steve Ssaalongo mulamba, ennyumba teriiyo, yandaganga za balala, n'obusente bwange yabwezza dda, bwonna talinaawo yadde ennusu. Yali akyayogera n'akutuulako essimu. Yantegeeza nti yawaddawaddako mu b'obuyinza nga buteerere kubanga yali talina bukakafu bumala. Steve n'okusenguka yali asenguse we yali yamugamba nti talina na waakumusanga. Ku mitimbagano kuno oyinza okugamba abeeyita abagezi baayitirira era engeri bakadaama gye bagyettanira ennyo. Nakizuula nti n'abasajja bayitirivu baakuguka mu ngeri y'okubbamu abaana bano mu lukujjukujju. Engeri ennyumba gy'ekooye ennyo era neetama abandi beeyuna emikutu gya TikTok, emikutu gimikwanira wala, dating sites, okubeera abanoonya abaagalwa nga Bumble, Afro Introduction, Facebook, Twitter n'emirala mingi. Gino emikutu bakadaama bagyettanira nnyo kuba gibajjako ekiwuubaalo, okukabirirwa oba giyite stress era bafunirako emikwano ntoko. Ate ye Sandra mukwano gwange omulala eyali yettanira ennyo TikTok kunaagamba kwe yajja omulenzi eyamusuubiza okumujja mu nsi z'Abawalabu olwamutwala e Canada. Mu mboozi ya Sandra attotola bw'ati: nali Saudi Arabia mu kiyumba ky'Omuwalabu era bakama bange baali banjagala nnyo. Nali ndya nnywa era nga nsasulwa bulungi. Nasooka ne mmalako endagaano yange eyasooka. Nakolanga TikTok live ng'abantu bangi tunyumya ne tusaaga. Bangi banjagala nnyo era naleetanga emiramwa
ne tugyogerako nga bakadaama kyokka nga buli omu atenda empisa. Olw'okuba seetabanga mu ntalo ku TikTok, bangi banjagalanga nnyo olw'empisa. Wano nno omuvubuka omu gwe namanyaako erya Silver yajja butereevu n'antegeeza nga bw'akolera e Canada. Silver ono yajjanga omugoberezi wange nga bwe lwembeera ku live yange ajja wamu n'abalala abayitirivu era twafuukira ddala banywanyi. Lumu namubuuza nti bakikola batya okutuuka e Canada? Silver yannyanukula nti Sandra, ekisooka olina empisa, toli ng'abaana abalala abavuma abeeyambulira ku mukutu guno, teweeweebuula. Akabanga kenkugoberedde oli wanjawulo, ngenda kukuyamba osobola okugenda e Canada. Omulimu gwange kuyamba abantu abatalina mwasirizi nga nkikolera mu ddiini ya Kikristaayo era nga ntambula n'abazungu. Ngenda kukuyunga ku baganda bange abaakagenda kuba baagala abantu 4 ate bali 3. Nze nno we nakoleranga lyali kakkalabiza awaatuukirwa abaana abakola mu biyumba e Saudi Arabia era buli gwe nakigambako yagambanga nti Sandra, tomanya olw'empisa zo osanga omuvubuka ono azisiimye, totta mu kisago, kkiriza kutwala e Canada. Silver teyansaba ssente mulundi gumu wabula yaŋŋambanga, Sandra, waliwo foomu gye beetaaga, olwo ne nkwata ssente ne nsindika. N'ayongerezaako, nze sigenda kukutambuliza mpapula zo, ne kakasa nti bwe nkugamba nti mu bbanga bwe riti olina okuba mu Uganda, oteekwa okuba e Uganda otambule. Bino nno mwannyinaze eyali e Uganda ebimu bye yabinnyambangako. Mu mwezi ogw'Akafumuulampaawo mu 2023, Silver yantegeeza nga bwe nali ngenda okutambula mu gwa Ssebaaseka. Bwe waliwo abaana abaali bakomezebwawo okuva e Canada, olwo nange nali wakudda mu bifo byabwe nkole. Wano nno bakama bange bansaba okuzza endagaano yange obujja akageri gye yali eweddeko naye nakomba kwerima. Bansaba bwe kiba kisoboka nzireko ewaka ndabe ku baana n'oluvannyuma nzireyo mbakolere naye nga buteerere. Silver ye ng'akanya kumperereza nzire ewaka era bwe ntyo ne nkomawo e Uganda. Ekyanzigya enviiri ku mutwe olwaba okutonnya ku butaka e Uganda, Silver yakyuka. Bwe namukubiranga essimu ng'anyumya ebibooziboozi birala, awoza, jangu njagala kukuwasa, kuteeka ewaka. Kyokka nange nalema okukakasa oba ddala ali abeera Canada. Bwe nagezaako okumubuuza yanziramu nti abeera Canada kyokka yajja kuwummulamu e Uganda. Nakizuula nti yali annimba era oluvannyuma amasimu yagaggyako. Bw'atyo Silver bwe yafera Sandra obusente bwe bwonna bwe yali aterekedde emyaka 2 n'abumulyako. Bannaffe abakola mu kiyumba, mwewala omuntu gwe musanze ku mikutu gimugatta bantu, social media, okukozesa ensobi. Mwewala okupapa kubanga teriyo ssente emala. Mugume n'ekitono kye mufuna anti oyinza okwagala okuwambagatana n'ekinene n'ofundikira nga n'ekitono kifiiriddwa. Essula ye 11 awo weekomye, weebale kuwuliriza.